njagala batuliza bakimanye nti wano awe mulaba nyimiridde walingawo emyalo egiyitawo ne bagibikka katubamalirizo gibikka ate tebaateekawo alternative route y'amazzi we gandiyise kyova olaba ekire kimu ekyenkuba amataba gajjula mukawempe yonna wakafa abaana babiri kitegeeza national water mu kusirika mu mputu gyekoze yakatta abantu babiri tuwaliriziddwa next week kumande nienda kungaba nakawempe bafune ebitiyo bafune enkumbi tujye tukole bulungi bwansi tutemera amazzi we gaddayo okuyita ensonga ey'okubiri bwe tunajja wano tetugenda kulekawo national water ne sewage corporation ngekola twagezaako kubatwala mu kooti ne batufutyanka tetubawaabira tuwaabire gavumenti kakati kitegeeza ebyakooti bwe biba tebikole tugenda kuyita abantu tubafuumulewo ate tuddeyo tutemera amazzi we gayita naye nga si ekyo abantu bekawempe bagenda kufa bagugwewo nera ku mande nkubiriza bannakawempe afuna ekitiyo enkumbi mujje tukole bulungi bwansi wano ne national water tugigobe mu Lubigi.